Esanyo lino libadde ku kyalo Bigasa mu disitulikiti y'e Bukomansimbi abatuuze bwe babaguliddewo ekyuma ekisunsula emmwanyi. Tukolawo ekyuma kya Bukomansimbi Coffee Factory. Ku mukolo guno omugenyi omukulu abadde RDC w'e Bukomansimbi Mukasa Kityo ng'akiikiridde omumyuka wa President Edward Kiwanuka Ssekandi asimbye ejjinja ku kyuma n'anyiga swiki n'ekitandika okusunsula emmwanyi. Omukolo gwetabiddwako abalimi abawera nga beekozeemu ebibiina ebyobwegassi. Akulira ekitongole ky'essaza ky'ebyenkulaakulana Father Raphael Ssemanda ategeezezza nti ekyuma kino kyasakiddwa mbemikwano gya Caritas Maddo ab'omugwanga lya Denmark. Omusumba Kaggwa akubiriza abeetabye ku mukolo guno obutagattika byabufuzi mu nkulaakulana abasobole okugenda mu maaso. Tubeere n'omutindo, omutindo gwe tujja okwongerako ate omutindo omulala tubudde tunde mwani ezebikuta naye tudde ku kase ate oboolyawo tunaazitunda nga tuzisiise nako ate zituwe ebbeeyi esingawo ate oboolyawo mudda tunaakola kaawa ate musabika obulungi ate anaaleeta sente zisinga ne kase. RDC Mukasa Kityo asiimye Omusumba Kaggwa olw'enkulaakulana gy'atadde mu bantu batwala n'okukwatizaako gavumenti mu kulwanyisa obwavu mu bantu. Obuyonjo ako obutunulako ogera okula nga bamuyigiza ne bwalimu enva endiirwa bwabika olusuku bwayonja n'emmwanyi ne bwanaakozesa ebigimusa. Ssenabuli abaagala alina yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.